obubaka Katonda bwe yatuwa obw'okuyimirira okutereeza eggwanga obw'okugamba basumba ba Katonda bannange muve mu busamize ate nga mwegatta ne mu bulokole muve mu mpisa embi ez'okubba abantu nojja ku kituuti nga gw'omanyi nti ogezze kubba bubbi bantu n'ogeta ebyamagero n'ofera obujulizi n'ogulirira abantu bakwogerere nga bw'olina amaanyi bw'omala okubalaga mbw'olina amaanyi n'obaguza amazzigo n'obaguza ebintu ebirala mubulabule bannayuganda kubanga ono ayinza okuba mwanawo oba taatawo basengaawo oba mwannyoko yagenda makanisa bwe kati n'alimbibwalimbibwa abalaba bakwatirayo mu businga obusabirwamu abalala n'abagamba ngenda kusiiga amafuta mu bifo ebyekyama ng'omukyala onsobole okugyako omuzimu ogukutawanya ne mwami wo ogendeyo nga mwami wange ankuba mwami wange tanjagala nga nze ntegedde baakuloga naye eddogo njaddi kugyako nga nkozesa okusiga amafuta mu bifo ebyekyama n'alyoka akutwala mu kasenge ogenda okuvaeyo nga omwana wo wa myaka 16 omwana wo emyaka 2 mukyala wo wa myaka 23 bamugesegese bamutawanyiza kati ono ayinza okubasengaawo sisita wo abakozesa obwana obuto nga babakozesa ebyebisiyaga myaka 16 n'akakwata lwampaka n'akalya ebisiyaga ebintu ebyo bibadde ebirudde mu Uganda n'abasumba bamu nga bamanyi nti bw'oyogera bw'otyo oba otegeeza oli naye ne babinyigiriza ebikolwa bino ebyokugamba nti omuntu agenda mu counseling amusumba n'amukwatirayo bibadde ebirudde mu Uganda bannayuganda oba naddala bannamawulire simanyi oba lwaki temwagala kulaga bikolwa by'abasajja bano ate singa mukola obuvunaanyizibwa bwammwe okubanga muyamba bannayuganda wandibadde obalabula so bannamawulire mutuyambe mu kifo ky'okusiiga enziro ate abasumba bavaayo okuvumirira ebikolwa ebyo muvumirire ebikolwa ebyo abasumba babikola babireke bakyuke.